Embeera si nnungi olw'ensonga nti abantu ate ebintu bya bbeeyi ekisangibwa nga entunda yamwebintu si nnungi babu bungi ebintu bya bbeeyi ate abazadde baabo ate nga n'ekirala emigamu nga bweri nnyingi ate nga yeesembayo ekisangibwa nga abazadde abandiguze ebintu bye balina okutwala ku ssomero tebabiguze olw'ensonga olwa fiizi gyalwandikibwa abaana ekisangibwa nti omwana agula ebintu bitinibyo ate era n'emigamu ebitamu biba tebitambula nnyo ale embeera eyo tetusanze olw'ebintu obutatambula ate nga twabatambulire esizoni eweddemu abaana bazzeeyo kutya naye ebintu ffenna tukyabirina era nga bwola n'olwekyo tugendereza ku misolo ku bintu bye tutunda netusangibwa nga ebintu abazadde bandiguze ebintu naye ebintu byakijja bbeeyi batuyambe batugenderezeko ku musolo ffenna tusobola okutambulira awatya awa ekizayo bana n'ebyenfuna bikyagaye bikyekudde okubeera ngaokulembeze babuwamba naye n'ababuwamba tebana gye batukolere bekweka bwekweki n'abantu babatya ate abantu yagire obukulembeze yadde ekyobukulembeze naye nga takigwanira ebyenfuna era bikalubye ate nga jjukira taamu eno ekola ki esembayo ebyenfuna bikalubye Elinya amanya erinnya lyange Katonda twagala kuza abaana ku masomero balina okulya naye embeera etunyigiriza naye twagala tubeere n'omwami waffe ekyamanisa ebyo basobole ate okuba okuba n'embeera yonna tuva emabega yonna nga etubadde ensolo etukakkanyizeemukko n'abakulembeze baffe basobole okufuula mu mbeera ennungi nammwe mukimanyi ensi yatabuka obulamu butunyiga era n'abaana tebannaddayo ku ssomero nze n'omwana wange wali awo tanaddayo ku ssomero obusobozi sirina embeera tuli mu mbi nnyo ebintu byeyongedde enfuna ntono tuyambeko kubanga n'amasomero gye twatwalamu abaana gye batugamba nti nno ga bonna basome ekyamazima n'amalwaliro nga kwe galinga gakusasula oba toyina ssente tebakujjanjabira n'omwana wo aba talina ssente tayingira kusoma batusalira n'otusalira ng'ate nga amasomero ga gavumenti tebatusalira n'omusale nti omwana waba takoze zero balance tayingira ssomero naye nga weewunyisa amasomero lya gavumenti ebyagala ne tuyaya n'otwalayo abaana naye ekyamazima tusasula gavumenti etuyambe tuli bubi nnyo ddala mbeera mbi amasomero banyinaze ababulaza bange kale bato bange ne bakulu bange waffe tufafa mu kisa bituweerera obusobozi bw'otuweerera bwali butono naye nze mbasabira kimu munyiikize okusoma munyiikire ddala okusoma kintu kyanjawulo nnyo era nensasira n'abazadde era ne mbakubiriza mbakole ki baweerere abaana mu mbeera eno kuba ebintu bye tunyigirizibwamu kati bye bino wammanga obutasoma kutufugisa ewantu ewaffe kutuggisaawo nga tuwaawo abalala bakola ki basoma bato bange banyiigire okusoma n'abazadde mukama abakwatireko Kalema Muhammad embeera ejjo si nnungi
katugambe wano katale kamwe kalimato olw'embeera eyo kale weewaawo ne bamaama baffe abakolera mu katale wano bagenda kuzzaayo abaana ku masomero abaana bazze naye omutuukako okumubuuza ki kyalinawo naye nga ayanjalanja n'olwekyo tukuba omulanga eri gavumenti saako n'abaddukanya ebyokulonda byonna mu ggwanga Uganda batuyambe tulonde kyamaanyi omuja gwetubagala akula defense wa katale abaana bazze ku masomero naye kino byatusobera abantu bazzaayo abaana naye bazzeyo okwedayirira sebo master nyamba master wichejja bananga abantu bali mu nyono zibali ndifuba omuntu yagiye akaseera abantu kati bayingidde lo yabamu okuza abaana ku masomero bananga abantu omuntu oliyo tosobola kugamba nti omuntu alina abaana kati abasatu takyasobolera ddala okuba nti ne gavumenti enkola yayo yafa ffe twasomera ku mirembe gya busimenti bayitani bonna basome twasoma naye nga tetwafuna naye era baganda baffe abasomerako mu masomero agalimu bebafunamu bebalimu patinika sente bulaza ffe abasomedde mu nkola maso teri kiriyo teri bifo byebyo tuli mukati abaana abasomedde mu masomero sibashimoni bebaloya bebaki fotuna era abaana tubatukwenya okusomesa era amagye ffe twagala gavumenti ekendeze ku tteeka ly'amagye omwana wawoleze 15 ngaakwe nkuwa omwana agende mu magye ayambe eggwanga okusinga wana abeera ku kyalo ate akuba emisota naye ate baagala basoma njagala ne gavumenti nekyo ekitubulemu okusoma nako kusaleko amagye nti omwana aganye bamuteeka eyo gavumenti eteekawo galagiza gavumenti batwaleyo abaana bakanike mu luka za gavumenti naye tewali kitambula mu maaso tebaana kusoma bulaza nga bwombuuziza